dismiss this petition under Rule 100 of the Court of Appeal rules for want of prosecution. The petitioner is at liberty to apply for its reinstatement should he desire to do so. In the circumstances, we make no order as to process. Basazeewo nti omusango gwa Honorable Kipoi gugobebwe olw'okubanga sinarenewinga PC yange y'omwaka guno. Ndabanga kino kikyamu nnyo kubanga law firm erina abalooya bangi. Singa balaba nti bakurenewinga PC then bandigambye nti royo omulala ajje musango guno. N'ekirala obutarenewinga PC tewali teeka lyonna liganda looya kugenda mu kkooti kasitaba nga ali enrolled. Abantu abalonzi nga kino kwegamba kitujjako eddembe lyaffe engeri y'obuntu singa nze Dr. Dean Emmanuel nga ayegwanyize ekifo kya Buyaga East Member of Parliament naye n'abana Uganda bonna constitution kwegamba etuwa rights okubeera nga tulonda omuntu we twagala ate nga tusoose okuwulira.